Ndabye Mary Bata yenna ng'akaba famire abadde weekaabya ki ng'omusajja yafiiridde gulu mu loogi ng'agenze kusabiriza n'okaaba, omutima gunaatera okuva mu kamwa paka mu munyo ng'okaaba. Naye omugenzi nga tannafa yajja n'agamba, "Nze abantu beneewuunya bannange mu nsi eno." Mary Bata nagamba, "Mary Bata tasobola wadde okunkubirako okuŋŋamba mbu nno Dawudi oli otya," nga yenze yamuwandikira n'oluyi. Daudi Mugema alajanidde ebbanga ddene. Oli ku 149 Success FM, ntikko ya nkulaakulana, programu ya Kaisaali. Nzikama kwogera ne Jose the Confused Confused and Mr Update. Daudi Mugema yalajanira obulwadde. Muyimbi omu yekka nze gwe nalaba yavaayo, oba ŋŋambe mu lwatu, naye naye omutaba mu lwatu, kuba talina munnamawule gwe yakubira, talina munnamawule gwe yayita, kubanga ajja amukwatireko, yali Mary Bata. Daudi Mugema alajanye. Nalabye abayimbi nga mweyama mulabirire bannamwandu. Namwandu, lwaki mwagala nnyo olabirira bannamwandu osinga olabirira omugenzi? Omugenzi newagaba musonderayo 100,000 gya ddagala, tebanyega. Bw'afa amabugo mugaleeta, ate mwagala nnyo babalabe mbu muziise. Mwesooka keesi muzisitule. Abayimbi ba Uganda muli bakyamu, mwagala nnyo afudde, temwagala abasinga, temwagala ajja kubayitako, mwagala muntu aveewo afe. Mwenna mwenna temulina be mutugamba ng'oggyeko Mary Bata eka gwe nalaba eyasinga okuba nga afaayo ku musajja ono, mpozi ne Abitex. Abitex Promotions abaddengawo ku musajja ono, era ng'afuba agenda eggulu. Newaba nga atuuse eggulu nga talinayo programu na genosale, nga Abitex ayiiya omuyimbi ono alaba essale. Abasigadde abalajanidde mwenna, naddala abali mu bandi, bwe mukwasaganya genre eyo, mubadde nga mwefudde bakyesirikidde nga temufa. Oba yali oba mbadde mulowooza n'abayitako abayimbeko ebivvulu. Kyansanyusa dde n'omulundi n'ogumu, era weneebaliza Mary Bata, nemugamba, "Mukama Katonda ako byosinga okuba nga oyagala, era akuteeremu obwangu." Abasigadde temulina kye mutugamba. Ba Ronald Mayinja bonna nabalabye wali beetuusa, ba Geoffrey Lutaya beetuusa, bakwata emizindalo boogere. Mwogera ki? Mutugamba ki nga bamaze okufa? Mutugamba ki nga mwefula kyesirikidde nga mulwadde? Waki temwasirikiridde ddala? Lwaki mwagala emizindalo mulumbe? Nedda, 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 mukyuseemu abayimbi. Mwagala abafudde, mwagala okwetuusa okwesembeza wa maaso nekesi, nemwagala muziike. Mwamusooka n'okuyoola ettaka mumubikkeko, ndooza nga mugamba agende nga bukyali, tudde e Kampala tukole ebirala.